Nchali kuyugana lifestyle kuba nkutusa ko buli kimu. Nze mbeera waswa Emmanuel Nadala okusinziira wano nga tukola emirimu gino. Nga bw'obimanyi ebintu bwe bitambula currently. Rose Construction ye wali ensonga z'okuzimba azikwasaganya. Omunoonyaako ne mulaba ekyokkola. Mbabuuzaako ne mbatumirako mu gye baliko olwa mugamba ki. Katugende ku mwana omulenzi amanyikiddwa nga Brian Benz, omwana omulenzi yayimba akayimba Hug. Mwana mulenzi ono yaleetebwa okuva mu kyalo ng'eyamuggyayo ye David Lutalo. Naye nga bumanyi abaana abaesinga bweri enzibu, omusajja yagamba nti go wonyegere yali kusambya abantu beefuula kamiliyoni yakiyima n'akikkaatiriza bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Brian Benz ono y'omu ku basajja ka David Lutalo byajja mu kyalo n'abayita mu kibuga. Naye mulenga bumanyi ensibu eri enzibu, abatuluzi balimu okumanya balina okukoma ne bayingira obulamu bwa bannaabwe. Brian Benz ono bw'ajja akusinza ku biriwo. Yatuka ekiseera n'atuka okuba nga yefulira mukama we n'aba nga atunuulira nnyo mukama we byakola. That's what I always tell you. Bw'oba okola n'omuntu ofokasinga ku bikugasa ng'omuntu personally. Ebiseera ebisinga tulemesa okukola n'abantu kulemwa kumanya intentions zaffe mu bulamu bw'ensi eno. Wherever you get to know your intentions, omanya kikyo zaako. Abantu batunuulira nnyo bakama baabwe, esente mmeka zaafuna, biki byakola, which charm kireeta emize. Kireeta n'ebirowoozo ebibi oluusi olema n'okulowooza ekiddako. Ono yalema okumanya nti alina okuyimba ewa Lutalo. Lutalo ng'azaafu sesita amukute ku mukono. Yalema okumanya nti kyekimuleese kuyimba. N'atandika okuba ng'atunuulira emize Lutalo gy'akola mu field. Bagenze okusawa okuyimba alina kakwanyeyo nga Brian Benz akawononooza. Alina ebintu byakozeekoze Brian Benz ng'abinonooza. Ekyava mu Brian Benz aba yali kiki oba wali Busiro oba Bujega. Kyamutengula n'agenda n'alumba omukyala amanyikiddwa nga Sharon Walukagga. Sharon Walukagga ye mukyala wa yali mukyala wa gundi wa David Lutalo bwe baayawukana. Nalaliko okubanga mwana twamusomera ebigambo ng'omwami gwakola kino, bwe tugendako mutuwa munango kimanyi asula akola bw'ati, bwe tugendako Masaka asula agira bw'ati, bwe tugenda ku kino yasiiga Lutalo akasa n'asiiga Lutalo ebigambo ng'abisiiga ew'omukyala. Mukyala wa Lutalo yalabeera mu maka amanyikiddwa nga Sharon Walukagga. Ekyavaamu enkolagana ya Sharon Walukagga ne Lutalo n'egenda ng'esiya efa mpola mpola. Eno y'emu ku main reasons as to why Lutalo yayawukana ne mukyala we Sharon Walukagga olw'ebigambo ebingi ebyali bisukkiridde wakati Brian Benz. Tetumanyi intention za Brian Benz zaali ki, era n'akayimba ke bayita Wanneefuulira Sharon Walukagga ke yayimbira Lutalo akayimba wakawandikibwa mwana mulenzi Brian Benz. Emisana bisinga mbeera mmanyi nti omanyi abantu tebalina loliteeyo. If someone is your friend, omuntu yenna ng'okola naye, I always tell people, akadde k'okola n'omuntu beera loyo gy'ali. Oba okitegeera nti ati waki yakadde ako omuntu akapraising nti gundi nakola naye yabako we yanteeka. Oba okitegeera oba alina kiyangattako. Ono Brian Benz, ebiseera bisinga omuntu oba mukwano gwo, tekitegeeza nti omukazi gw'alina oba girlfriend we naye mukwano gwo, era nze enkola yange. Nze bakazi b'abakyali bange sinyumya nabo. They are not my friends. Lwaki tebankwatako? Oba okitegeera lwaki oba weebala ebyo bintu tebifaanako webityo. So ono yalema okumanya nti ye mukwano gwa Lutalo, andi mukwano gwalina okudefendinga mbuli mbeera. Omukazi ne yandibadde ng'akiwana, ono yandibadde first man to defend Lutalo. Naye ate kyasoma okwewunyisa, Brian Benz yawangayo Lutalo ew'omukyala, yakoze kino yakoze bw'ati yakoze kino yakoze bw'ati. Bagenda okumaliriza ng'obufumbo bwa Lutalo David ne omukyala Sharon Walukagga busanyeewo. Brian Benz ng'ali mu kibiina kya Lutalo still n'asigala nga y'omu yawandikira omukyala wa Lutalo oluyimba olugwa Lutalo. Kiba kitegeeza omuntu aba takwagala, omuntu aba ayagala ogwe osaanewo. And on top of that, nga gwe wamugye luweero kwa bano bonna bava luweero. Era ng'okumanyikibwa kwa Brian Benz kwonna kwava ku Lutalo David. Oba okitegeera yamuleeta n'amufuula ekyenjawulo n'amuteeka mu ssente n'ebirala. Lutalo kwe kunyiiga n'amugamba nkukyaye n'ensonyiwa, era ne bafuuka kabwanangu to an extent nti ne kolabo zonna okumanya Lutalo awalana, kolabo zonna Brian Benz yali ategese okukola ne David ne Walukagga omuyimbi Matthias yazikansolinga n'amugamba singa oyimba ne Brian Benz ojja kundaba. To an extent Brian Benz buli akola ne Lutalo anko ayiba Lukwago n'abalala bonna nga buli akolagana ne Brian Benz alina okugobwa mu kibiina kino liteeka eryajja mu The Hairs. To an extent n'omuyimbi amanyikiddwa nga ono muzeeyi ono bamuyita Neguma yaani ono omuzeeyi bamuyita ani omuzeeyi w'akadongo kamoyo bwe bali balina okukola bwe gye bagenda okukola, era naye yamugamba bw'onooyimba ne Brian Benz ajja kugoba mu kibiina. Oba okitegeera? So bagenda okumaliriza
nga buli kimu kyononese kati Brand Benz kwe kuvayo this time around nga labe nseeta kuse mbu industry omunyigiriza nnyo okumanya akasajja kaamuwana naleka muli misana industry era okuva olwo David watadangamula funa mukyala bayira bwe bintu byamutabukako yaleka muntu zamuzalidde abaana babiri up to now naye ng'ensonga weevudde mukwano gwe bitamu protectinga mukwano gwe abamukwano gwe muganda wange as long as someone is your friend awa ino kuprotectinga kunsonga ezimu mukwano gwe watasobola kuprotectinga maaso ga mukazi wo then taba mukwano gwe kubanga abasajja muba basajja tuba n'emizinja bye tukola nabo bakazi nge mubeera obeera ngo mukazi omwe nalikirira nakugamba mukwano gwe mukwano gwange nakuwulira amazima nga mukwano gwa kimanyi nti omukazi oba ayenda wakola kino naye najja nakupoteza nakugamba muneegakkana zembeera naye nkimanyi that is your friend n'abasajja bwe nobeera nti wembeera nga ndikyaliwo I have to protect you in front of your wife than okuwaayo kati omuntu atuka okwanga akuwaayo maaso ga mukazi nga nakimanyi nti ebimu kubisimu kutabula abantu mu nsi muno gwe mukwano love is so delicate n'agamba nti goma nika nguweyo jakwe sotingana na omuntu aba mutufu jakwa gaza ipa vivinyo so ono Brand Benz bwati yano nabuli chimu ogenda kumweza nga kariya ye fude olwo lugambo kariya ye fude olwo ebigambo oho kitegera kati ali mukwetonda yakubye nakayimba ke bayite ndasi mbwano nya David Talo amusonyiwe nabagamo mrozo ku mwa milioni ya 3 na kusonyiwa na iyo mtu okumtabulira makage no kuenda kumkaziwe muganda bangira sobola kusonyiwa nze bwasoma ndee.